ekisooka redefining ebisiyaga ng'okwegadanga wakati w'abantu ab'ekikula ekimu. Ekitegeeza omusajja bw'ali omukazi ebisiyaga ogwo si musango. Era litongoza ebisiyaga wakati w'omusajja n'omukazi nga bwe kiri mu Bulaaya America nti anal sex wakati w'omusajja n'omukazi ogwo si musango. Bwe redefining ebisiyaga ng'okwegadanga wakati w'abantu ab'ekikula ekimu, omukazi n'omukazi oba omusajja n'omusajja, kitegeeza nti omusajja bwadda ku mukazi we n'amuvuga olupanga, ogwo si musango. Now 2, etteeka bwe redefining omusiyazi liba likontanye ne ssemateeka. Era for the first time bakoze etteeka nga lidefininze omuntu ayitibwa omusiyazi atabadde mu mateeka gaffe ne limukwata ne limuteekawo. Kati tukyayiginowalinga nti abasiyazi wabali luli tubadde tusobola okikola nti tebaliwo. Naye kati baabawadde enkizo bo kye babadde baagala, at least batongozebwe nti weebali. Etteeka parliament yebitongoza simale. Parliament olwo bannakigwanyizi bakoze etteeka nti omusiyazi ye muntu eyeegananga ne munne bwe bafaananya ekikula. Wano n'okikwata n'okiteeka mu penal code, kitegeeza kati omaze okurecognizinga nti waliwo abantu abayitibwa abasiyazi. Wali tubadde tudefininga kikolwa nti tulina abantu abasumika emnenge, kye beeyita be bamanyi naye nga baba baki bakyamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Kiki ekyakuleetera okubanga tokkirizaganya na kuba nti ebbago ligende mu maaso? Number 1, ne bw'ologenda n'osomawa oba n'odiginga kiri ku record. Nze nasooka okwa-identifyinga problem y'ebisiyaga wano nenjiteeka mu public nensalawo okugirwanyisa nentandika okulwalinga bannayuganda banneegatteko okugirwanyisa. We natandikira nga bagamba ndi mulalu, bwavu bwe buntawaanya, mpalampa basumba, kubanga cases ze nasooka okujjayo baali basumba, bannaddiini, bafather, babrothers, bareverand, okiwulira? Kakati bapasita. Era nga omu kubaleetera ddala okugamba nti mpala na basumba, kubanga twajjayo ebisiyaga ebya pasita saabasiyazi, pasita bisiyaga, nga bo bamulaba mufumbo bagamba tekisoboka. Ekisooka ali mukwano gwa president, ekyokubiri ekkanisa y'ennene oba ekisiyagiro kye kinene, ekyokusatu alina abagoberezi bangi nnyo, bonna nno mbuzi boolaba abo. Kakati omuntu waba tasobola kukozesa bwongo kwesalirawo n'alaba bulabi, gwe bagambye nti ebyamagero abikolayo, bagambye nti alina ebyamagero byakola. Lwaki ekyebisiyaga kyamulema? Nina n'ebbaluwa gye namuwandikira ne mugamba, ndaba ogamba otuula kumpi ne Katonda, mugambe akwe kufulu ogisibe ku zipu yo ereme kuddamu kwesumulula, kuba kirabika zipu yo yeesumulula nga tomanyi, netandika okuleetera obuzibu, netandika kati obusajja bwo ne butandika okukola ba victim b'ebisiyaga abajja nga bakola ki, nga bakwogerako, yakuddamu tasobola kuddamu, addamu ki, yeegaana ebisiyaga. Luli baamutaasa mu 2009, era nze mulimu leesonga naye Museveni oba alivaako ddi, kubanga kati olaba ekiri ku mutimbagano, kati obwana bungi buvuddeyo, nze yandya abali mu makomera agezaako okuvaayo okugamba nti yamulya, ate mukazi we yakoze ekyobusiro, Jessica naawoza simanyi, bamuwalana, bakola ki, Jessica omwana ntwatwa yagamba nti abaana abo be bali ebisiyaga bakuyita mamba, era Jessica akimanyi bulungi nti omwami we ali ebisiyaga. Era omusumba Simeon Kayuwa
twali naye ku Serena n'atunnyonnyola ffe twali tetunavaayo kubirwanyisa nga ye yavaayo dda nti n'amala n'agamba Jessica yabulirako Jessica kati Jessica nti ate n'amukyawa era Jessica ate agende wa Sserwadda bonna tebamuyamba kwe kusalawo okuddukawa okudda Simoni yanyumya okudda nga bakoze endagaano it's business bonna balina ogiprotectinga bakole ssente musajja ali ebisiyaga byo naye tukole ssente era kati bali mu ssente so kati Jessica okusiriwaza bannayuganda bw'aba talya bisiyaga addemu awaabe nze wendi ampa waabiri bw'aba talya bisiyaga kwa ebisiyaga abiridde n'abirya mu 2009 Grace Akulo Okyomu Sakira Moses gundi ono yaani omulala bona be baamutaasa ne Judith n'abakooba ne Kayihura era naye ku video ye nina video gye nnina ng'agamba nti President Museveni yamukubira essimu n'amugamba ensonga zo kandabe bwenkutaasa era amwebaza okumutaasa kati bwabanga President yamutaasa kati gwe Jessica oyogera biki nga bala yennyini agamba nti President Museveni yamutaasa mu 2009 naye yamutaasa ku ki agamba yamutaasa ku bisiyaga gwomanyi kye twayitamu batukwata abaana babakyusiza statement ku gun point ono Gilbert alinaitwe bwana the commando Kayihura of course alina okutaasa omuntu mukama we gwamugambye nti yomutaase jukira bwe yali azima ne police y'oluli Kampala so kati tunayogera kituleke so that stupidity nze sigyetaaga Kayanja namuwandikira ebbaluwa mu 2000 gwali 216 mwe namugambira nti yali abaana ebisiyaga ne mukisa yamuli ebisiyaga so we are not fools okuba nti twasirika ne tuyita through all that trial ne tuyita through all that trauma ne tubeera so much actually bannanga we bagwira kyaze n'agamba owange olutalo nkoze eki ndutadde sempa n'agendako undercover yakavaayo era akyogera lwatu naye nze nasigalako neŋŋamba kati kampuruvinge nti tetuframinga bantu si kwekwata Chris mu biro n'abalala bituze nga tukwata baliko convictions tulina nnyingi ekyatulemesa Kayanja state yennyini gavumenti yennyini era kyovola banze ngamba nti nga gavumenti ekyali nga bweri ng'erina beebikkirira ne bwe tubeera n'amateeka gafaanana gatya tegasobola tuyamba kusootinga issue ya bisiyaga ddala nga gavumenti erina will parliament erina will ku bigenda maaso n'agamba bisiyaga lwaki parliament immediately yateekawo inquiry ku Buddo King's College n'abaana 2 10 30 bonna bagamba Pastor Kayanja atulye ebisiyaga ekkanisa erimu ebisiyaga nze nembeera speaker oba nembeera minister oba nembeera president nesiragira nti kati njagala smart kunoonyereza abaana bano bonna bajje saagala police eri hostile kubanga ekyamazima kiri nti police yebadde police ne intelligence organization intelligence gundi Kayanja akumibwaki abasooka okumukuuma lyejje erikuuma president ekkubo balimuggulira emmundu azirina kati weebuuza musumba mujaasi informa oba state operative kati tosobola nakumanya omuntu agamba nti musumba ate n'akusaba emmundu n'akusaba abakuumi n'abeera ng'ennenja disipisi era gwe n'obeera omukulembeze n'otoga naye omuntu ono alabika mafiya naye gwe wekka alabika mumenyi w'amateeka n'abasumba abatonotono abatalina basirikale babakuuma abasumba bonna betulaba mu kibuga wano babakuuma bagulira anti ovaolaba nti n'emmundu bazirina bacriminals abo bacriminals bw'oyogera ku Kayanja gende wa bujeewo talina basirikale nkugambye abo bonna bacriminals ne bwogenda ne kakamerako buli musumba yenna buli musumba yenna ng'akuumibwa mmundu buli musumba yenna ng'alina security detail oyo taba musumba oyo bw'ataba criminal aba state operative ali mu bibinja ebya security ebya gavumenti bwakubeera mu kkanisa kubanga omusumba yennyini kyasooka okukola kwe kwesiga Mukama Katonda bw'aba tasobola kukuuma musumba olwo abeera Katonda ki nze Katonda gwe nzikiriza ankuuma era ntambula freely oba misana oba kiro
recently nali Busoga nga ngezo ku radio okunyonyola abasoga n'abantu beyo nga etteeka tetulyetaaga tetulyetaaga era we tugenda awo kubanga tulina very good laws n'olwekyo omuntu yenna omusumba yenna ng'alina emmundu oba munnaddiini yenna ng'alina emmundu oyo mumugyemu obwesige era mumanye nti oyo bw'ataba mukozi wa gavumenti then kitegeeza mafiya alina ebikolobero by'akoze alina okwekuuma kwe kusaba state protection otherwise omuntu nga tolina bikyamu byokola ate nga toli mu agencies za gavumenti siraba nsonga lwaki weetaaga obukuumi obw'abantu obw'emmundu bayibuli egamba ti mukama bw'atakuuma kibuga abakuumi bakuumira bwereere kati eyo scripture bw'oba tosobola na kugitegeera ng'ate ogamba oli musumba okola ebyamagero ebyempewo kuba n'ebyamagero by the way bye bakola bipange bupanzi bagambye nti bakola ebyamagero bafiri abawedde emirimu era nze nakugamba let me restate it mulabye Museveni afuga naye nze nga nze president ebyo bye mulimba abantu nti muwonya abalema muzuukiza abafu abazibe b'amaaso mubawonya bakiggala mubawonya nenkwata obuyinza okimanyi buli omu muwa mbayita pozi gwe wagamba ti ate clips zaabwe nzijjayo era ngamba gwe kisubi njagala onoonyeze clips z'abasumba zonna tokola mulimu gwonna njagala ondeetere claims zebabadde bakola ebyamagero ti ono nti onaawonya abafu onaazuukiza abafu ono sirimu fine nendyoka mbagamba pozi ozuukiza abafu nti kutwala kuggwanika gwe ogenda okukolera ate gwe sirimu ti kutwala mu ttaso gy'ogenda okukolera ate gwe kiggala ti gwe nkutwala mu ssomero ly'abakiggala obawonye ate gwe bamuzibe nti nkutwala mu bamuzibe gwe balema nkutwala wali ku balema wali ku bbiri awo abalema kakanda okuwonya abali kumpi bamuli kumpi naye tasobola bawonya kyokka asobola okupanga obujulizi tebiriyo these are just fake saakunyumiza bwe nagenda Nakalama ngenda okutuukayo nga yempuku gye yajjanga abantu abajjanga okuclaiminga nti baali basezi naye nga tebabangako basezi babawa ssente ate byafulumiranga ku Bukedde TV era namala gendayo bwe twamala okukola exposure n'NTV waddamu okulaba nga kakanda awonya abasezi waddamu okubalaba nali manyi nti olwo kyali kiwedde abawonyeza era kati bw'ogenda omutunuulira kati abawa obujulizi bannakenya simanyi be Zambia siba wano kuba kimanyi nti wonna wabateeka oba Arua sirina buzibu bwonna nja kulinnya emmotoka ngendeyo nkola investigation so kati balina okutambulako okuvaako mu Uganda kati abajja walala neri naye eri abaavu by the way kankubulire olowooza mu bazungu bote mulimu baavu nga bw'omusuubiza dola omutwalo gumu ajja kuno n'alimba kyonna kyoyagala waliwo eyali mu America alina ne gwe yawa essente ku street owa wano ng'awa muzungu ku street so kakati ekyo kikulowooza nti oba muzungu ye tasobola kujja wano okupanga bujulizi na byamagiro ebyo babalimbiro bakayanja babaleeta bano bakakande babaleeta they bring anybody kuba bamanyi nti aba wano tubazuula mangu tojjukira Kayanja yagenda n'apanga omusajja simanyi eyita Saalongo erinnya ndyerabidde naye agamba nze Saalongo nti webweyogerere nti era ne muzikiti gwebweyogerere deputy imam nti era imamu bw'atabaawo ye yasaaza kati n'alyoka n'amulagula nti omusajja ono yazaalibwa ne timba yennyini nnyini musazeeko omutwe papa video njirina n'olaba obufere bwa Kayanja talya ly'ebisiyaga niye apanga n'obujulizi kakati wuliriza kakati omusajja bwe yamala ogwa wansi nti olwo asumuluddwa kati n'asituka n'alyoka yeebaza Katonda wa Robert Kayanja ow'embwa 7 era mbwa zinyi embwa 7 77 dogs abantu bwe yabafuula mbwa naawe kubanga embwa osika busisikutu era gw'ogiragira ekyokukola kati embwaze zo zikuba mu ngalo kati omusajja n'ayimira naga nti ye Quraish obaani awaki si Quraish Kigundu erinnya liri awo nja dijjukira bwe naba ndijjukidde ne video njirina kanaalyokawo obujulizi nti nebaza Katonda olw'embwa 7 kakati najja wano nze nina abakyala 2 mukyala wange asooka yakazaala abalongo emirundi 3 mukyala wange owokubiri yakazaala abalongo emirundi 2 naye omu ku mulundi ogumu ogw'abalongo omu ku balongo yali timba abantu ne bakuba engalo
okiwulira okuzaala timba abande bakuba engalo abande bakuba engalo Kayanja yagambye yazaalibwa ne Timba yagambye yazaala Timba discrepancies tebagiraba tekintu kyali kipange era Kayanja n'amala namuwa emmotoka premium kati omusajja oyo bamukwata kuba yagenda n'agamba nti mama we Hajati Nuru Mpungu taata we Haji Idi byakisike ate nga tebabiirangako bakadde be era n'agamba simanyi Hajati bwe yagenda e Dubai yandeeterayo wallet naye nga vibratinga ng'erimu ekigira kati Kayanja n'amubuuza nti Timba wano yazzeewo tannaba kujja omanyi agenda n'akola bw'ati leero ddala mafiya awedde emirimu bisiyaga bye bimuliko bye bimutawanya ndoza byamuda akola wati walabyeko wano okutimba nti nedda nene ndi obwa president nkugambye nti agamba nti kati ng'oyo agamba nti asobola okulabisa Timba nti oli yazaalibwa ne Timba kyokka ngate omusajja agamba nti yazaala Timba ne batalaba bulimbo obwo bulimbo bwenkukunala oli agamba yazaala bamuzaala ne Timba Kayanja agamba nti omusajja gwasabira bamuzaala ne Timba ye omusajja agamba nti yazaala Timba kyokka bakkiriza ekya Kayanja ne bamala ne bakkiriza ekyono Kayanja n'abavuga memore yaabwe yonna neefa ne bamaliza nga bakubye mu ngalo nti Kayanja asabidde omusajja katolaba abasiru geno biri ku video ate chat era omanyi kinkola bulungi nti waliyoko nti waliyoko mu church era bw'oyogera ebintu bino omanyi njogeza authority njogeza authority nkugambye bwenti nti azuukiza abafumu twala kuggwanika awonya siriimu taso awonya abamuzibe school for the blind awonya abakiggala school for the deaf agamba nti awonya abalema kubiri bagita Salvation Army kwa waliwo abalema bonna bugamba ate abantu abamanyiddwa nga bamaze n'okukeberebwa bemba kwasa nimbawo emyezi 6 buli omu akola ebyamagero anti baagala nnyo ebitiibwa Kayanja oyo bamuwalirizi kamme oba meka kwayagala nnyo amampaati ayagala nnyo okwekubya ebifaananyi ne president oyo ndowooza mugamba nti oba oyagala kwekubya na president bifaananyi nze wendi jangu wekubye nange kakati emmotoka oyagala ki bw'oba oyagala general nga yakuwerekera nja mukuwa oba oyagala nkambi gikuwa waka nja gikuwa naye nga bakujja waka ne bakutwala w'olina okukolera ozuukize owonye okole ki n'emyezi 6 ne bibalema okukola mbakwata bonna luzira ebyobugagga bwabye bonna freeze naye ndyoka mbikwata nembitunda nembigabira abaavu kuba babbi abali desperate so abantu bano abagenda mu makyaki eyo tugambe nti batambulira ku bulimba omanyi abanoonya okubaako ne kyebafuna twagala visa gye bali abagendayo eyo twagala mirimu gye bali abagendayo ng'anoonya mulimu twagala kuzibwa ku mirimu gye tukola gye bali abagendayo bangi bano bonna tugambe nti batambulira mu bulimba miracles tezisobola kubeerawo batambulira mu bulimba olw'ensonga omuntu yenna bw'abeera desperate ng'alina obulumi pain ng'alina fear okutya ali confused bimutabudde omuntu oyo capability ye okutegeera okulowooza okulaba okujjukira n'okulaba ebintu kyetuta perspective omuntu okuba nti asobola okulaba ebintu n'abitaputanga bw'abiraba eweefumitiriza kituufu si kituufu kati capacity eyo ebeera impaired aba takyagirina he can't think, he can't reason, he can't understand, he can't remember, he can't see, he can't feel. Perception yo never. Lwaki abantu bano balaba abantu bano abasabisanga bakatonda anti babeera desperate ayagala mwogera kagamba bw'omwogera kakulengera bw'omwogera kakulaba bw'ona agenda kugamba benyini be babagamba kati balina obukodyo bwe bakola kati nakulabye mbalaba kati bw'ayogera ekyo kati ono yandibadde ayogera atya n'agamba owanga ndaba so nga takulaba ebyo kakande yabikola nga naye nga talaba wabula akutiisa nagwe nabadde naye asabira eyo akakande naye yaŋŋambye ye kati aliyita ssabo
oli mubbi kati aliyita saba omukyalo oyo nali ne kakane emyaka obunyonyi bwabadde waggulu ng'agamba oba kati yoyo eŋŋamba ali atya anti akati babateekamu okutya bw'oba oyagala okumanipulatinga omuntu kyovola banze bonna mbategeera and they can do nothing to me kubanga ati yenna gwe boogerako manipulation mind control mbitegeera. Lwaki owakanya etteeka ly'ebisiyaga? Number one, tulina amateeka malungi nnyo ku bisiyaga. Good enough ne report ba MP gye baafulumya eyakolebwa majority report honorable Lwakojo naye yenyini bwe baali bakola majority report bagamba nti amateeka weegali era ebibonerezo wuliriza amateeka weegali era sinze nzeke eyawakanya etteeka DPP yali wakanya laga nti tulina amateeka n'ekitongole ekiramuzi kyagamba tulina amateeka ne poliisi n'egamba tulina amateeka n'atone jeno n'agamba tulina amateeka era nze nabagamba nti obuzibu bwa Uganda tebubangako mateeka obuzibu bwa Uganda systems. Nagenda n'omuvubuka bamuyita Kasolo Sulaiman n'abawa testimony ye baamulira ebisiyaga wali erugazi mu factory y'abayindi y'aba Pakistan ne bamuli ebisiyaga omuzira kisa ya mutwala ku poliisi erugazi ninga tategeera poliisi erugazi bakwata mukwate nga tategeera ne bamutwala mu ddwaliro bagenda omukebera nga yaliriddwa ebisiyaga ekyenda kivuddeyo omusawo eyasooka omukolako n'awandiika sodomized kati bwe yadde engulu ne bamubuuza nga memore yeegamba nti yali ku factory gye yali agenza okusaba omulimu bamuteeka mu mmotoka ne bagenda ku factory ne bakwata aba Pakistan n'asobola okwidentifyinga omusajja eyamukozesa ebisiyaga ne bamuleeta ne bamuggalira ye ne bamuza mu ddwaliro abaali mu ddwaliro ne bajja ne bamukima okumutuusa ku poliisi nga byakyuse eyalopa omumukola ebisiyaga bamuguddeko omusango gwa kuwa poliisi mawulire ga bulimba ng'omupakistan Shabash Muhammad bamutadde balidde ssente Kasolo ne bamuteeka mu kaduukulu ka poliisi eyo gye yatandikira okuvunda ne bamuleetera emmere ng'erimu obutwa omu ku basirikale n'amugamba tugeza n'ogirya bataddemu obutwa Kasolo mu bulumi obw'ekitalo abasibe bamala okwegugunga ne bakwata Kasolo ne bamuza mu ddwaliro nga basibe bagamba bwe muba temutwala mu ddwaliro omusajja ono tugenda twegugunze ne begugunga kati Kasolo bamutwala mu ddwaliro ne bamusiba ku mpingu omusumba Bukenya gyamusanga ng'ali ku mpingu n'abuuza nti ate ono nti abasirikale bamuga nti oyo bakama baffe baalidde sente ne bamugulako omusango tiyawadde poliisi amawulire ag'obulimba naye ng'ate baamuli ebisiyaga kati awo Bukenya n'agenda ku poliisi neyeekalakaasa n'akufuna contacts z'abakadde be n'abakubira kwe kujja eventually Kasolo baamuta naye nga emisango giri egi ye yawaabako mulya bisiyaga ne evidence weeri nabo bamuguddeko kuwa poliisi mawulire ga bulimba so kakati Kasolo musanga mulago nga almost ali ku deathbed ayagala nakudduka mu ddwaliro kuba bamutiisatiisa ate abamutiisatiisa abasirikale fayiro olwo eri kibuli kwe kumurifaringa emulago Dr. Jombo baamukolako ne Dr. Kakembo naye yamwekebejja ne bakizuula nti omusajja yalibwa bisiyaga kyokka poliisi egamba talibwanga bisiyaga awadde poliisi amawulire ag'obulimba si ekyo kyokka keesi z'akayanja ez'ebisiyaga zaali so evident with evidence ne bakwata abaana ne babakyusa statement abaaloopa ne badda kuffe ne batuwaayiriza kakati obuzibu bwa Uganda mateeka oba obuzibu bwa Uganda system omuntu aloopa atyo muli ebisiyaga aye ne mugulako omusango ogw'okulimba ojjukira ne kana akaana va ne kubya ebisiyaga ojjukira kana akaana akawala Bishop Patrick Makumbi ke yakwata ak'emyaka 14 n'akasobyako n'atandika okutambula nga yeewaana akaana bwe katuuka emulago bagenda okukakebera ng'akaana kaasobezebwako olubuto ne luvaamu bwe kagenda okwogera nti Makumbi bakagambye kagulewo keesi kagiguddewo emulago keesi yali yakkakwata fayiro bwe bagisindika ekajjansi kuba ye area ye poliisi yalina ye station yalina okuinvestigatinga wali wa Bishop Patrick Makumbi ekitundu kye yakolera ekifere omufere waawo kakati fayiro egenda okutuuka ekajjansi ne bikyuka fayiro yokka kwata nezikizibwa
ne bakagulako ne maama waako okuwa poliisi amawulire ag'obulimba era ne bakwata akawala ne maama waako. Maama namusanga Kigo ko kaali Nagulu remand home mukomera babasibye ne mbiyingiramu ne mbayamba buli looya gwe nagulanga nga 10 amuwa ssente ng'ava mu keesi okutuusa mukwano gwange muhumuza lwe yaga nti ngenda gwoza free pro bono era n'agwoza omulamuzi kuba naye yali akutte kyamukaluubirira okusiba omukyalo ono n'omwana n'amuwa caution, omukyala n'amuwa akole community service hours 10. Naye nga tuyise through all that kati 10 alyoka adda ku TV ne yeewaana era ndataddemu ssente nnyingi nnyo. Kesi yali criminal ate gwe Makumbi oteekamu zaaki ssente nga state yeewaaba state ogiyambako okusasula ssente era seewuunya bwe ngenda okulaba nga nti bamuyiribya bamubanja bamuwola ssente bamanerenda bamuwola ssente agulirire poliisi n'ekitongole ekiramuzi ne DPP era amaliriza nga ssente ziyeewola zimukaluubirire teyasibira mukomera n'amaliza nga n'ekkanisa agitaddeko auction. Obwe bubbi bw'abafere. So olaba that impropriety nti justice system yaffe mbi nnyo bwe butuuka ku misango. Era nze argument yange yali nti nfa gy'okuteeka amateeka amalala basooke batugogolera ekitongole one ekya poliisi. Abantu bakaaba poliisi bagogole ekitongole ekya DPP bawidinge out wivo you wrote you then batugirire ekitongole ekiramuzi. Recently bagobye abalamuzi wabalabye babagobye ba grade magistrate amateeka bagataputa bulala ebintu babiraba bulala kwegamba nolaba nti bakozinga injustice. Omuntu agenza okufuna justice mu temple of justice ate afunayo injustice. Fe twayamba baana Pastor Kayanja be yali ebisiyaga twamaliza ate fe tuvunaaniddwa ne batukonvictinga nga tetwesaliddeewo nga tetwewozezwako ne tukola community service ne tusasula n'obutitimbe kubajjukira twasooka kusasula bail oba batusalira oba bukadde bumeka buli omu sikyajjukira then ne bamala ne batukonda emenga ne tusasula akakadde kamu buli omu ne tukola community service ate balooya be twasasulanga. So we paid a lot of money naye nga ate tetuzirina sente zetwandibadde tukozesa naffe okwezimba. Kati out of that nze ne improving nti ekitongole kyaffe ekiramuzi kirina obulwadde. Era bwe watabaawo muntu w'amaanyi ali mu nsonga weesanga nti abanaku bangi nnyo banyigirizibwa. Ye mirundi emeka Nabbanja lwakyalwana n'agenda jjukira bwe yagenda wano oba Saidize Nansana oba omukazi gwe baali bamenyera ennyumba n'aga nti nedda omukazi bamusibye kyokka omugagga amusibye akozesa system Nabbanja n'amusasulira n'avaawo n'agenda e Masaka era nayo Nabbanja n'aga nti president amutumye tebajja kuvaawo. Nabbanja atambudde mu bifo bimeka ye si yeyeka Judith n'abakooba ali kuki bonna bibyo kati olaba nti they are reacting because of the impropriety of the systems. Mwe muli police, mwe muli DPP ne judiciary. Omuntu bakubbako ettaka naye nga bakuguddeko gwa kwata, ne bakubbako ettaka nga bakuguddeko gwa bubbi, ne bakuguddako ettaka nga bakuguddeko gwa kutta. Wogenda okuviira mu komera ng'ettaka baalitwala dda. That is where we are. Kati n'olwekyo nze ne mbuuza obuzi bwa Uganda mateeka oba system. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku Lwejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku stage osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Nagamba ba MPs babeere courageous bagogole systems zino kubaza ezikyayisiza government. Naye obuzibu nabulaba ne mubo mulimu abamenyi b'amateeka, mulimu abalina emisango. Ate siyinza ku ruling out n'abasiyazi nabo mwebali olw'ensonga ebisiyaga bibaddewo for a long time. Kubanga bwe bakola etteeka eryo ng'oliraba lipromotinga bisiyaga oba ligudde oluggi olw'okutongoza ebisiyaga, weebuuza abaalikola bategeera balina amagezi balumirwa eggwanga
kiki banoonya ligulawo litya etteeka eryo ligulawo litya oluggi lw'okutongoza ebisiyaga mu 1995 twakola ssemateeka bwe tukola ssemateeka ye constitution tetwalina ssente ng'eggwanga twali twakamalanduza emyaka nga 9 nga twakava mu lutalo olwaleeta Museveni mu buyinza kati ebitongole amawanga nga Netherlands Bungereza US Canada Sweden agatongozedde ebisiyaga era agagamba nti okulya ebisiyaga dembe kati ge gatuwa ssente okukola ssemateeka era buli teeka lye twalinga tukola buli nnyingo gye twalinga tukola nga balina ogitunulamu bagi approving baakolanga kye bayita bakiyita batya benchmarking ti bali abaabwe bakikoze batya nti bwe bati kati ne bajja baddira Bill of Rights eya UN Charter on Rights ne bagikopinga ne bagireeta wano United Nations yatongoza ebisiyaga kati nno ne balyoka batukolera article 21 eya ssemateeka omanyi kyegamba omuntu asosolwenga olw'ekyo kyali oba kkala oba langi oba kkala oba langi oba tribe oba ekikula oba sex oba sex kakati bwe bamala okukola etteeka eryo constitution ye ssemateeka bwe bamala ogikola ne balyoka basirika manyi kyadiri nga bamaze ogikola ne batukolera article 28 eya ssemateeka article 27 the right to privacy ti omuntu anaabeeranga n'eddembe ery'obwebange taalinyirirwenga ddembe lye ng'ali awujjaddeko oba mu buliri oba ali naani oba ali naani eri article 21 omuntu asosolwenga privacy omuntu asosolwenga olw'ekyo kyali mu byekikula oba yeeyise musiyazi oba yeeyise ekyo oba yeeyise eki yeyo interpretation kati ne bakola eddala article 28 omuntu alina freedom of conscience waddembe okwogera aye ne batukolera mu ssemateeka article eteekawo gye bayita Equal Opportunities Commission eyo erina okukakasa nti tewali n'omu asosolwa olw'ekyo kyali abantu baweebwa enkizo zezimu oba musiyazi oba si musiyazi then ekirala kye batuteeramu ye Human Rights Commission okulaba nti eddembe ly'obuntu teririnnyirirwa kitegedde kasaba amala okukola ekyo kyekyaddirira abasiyazi baalinda bakoleyo amateeka agoogera ku basiyazi tegaaliwo tebaagakola kati ne basalawo batandika okumenya amateeka kagenderere era mu mateeka ge batandika okumenya bagenda ne bali ebisiyaga ne babakwata ne babatwala ku poliisi nti balidde ebisiyaga bo ne bagamba nti dembe lyaffe mulinyiridde dembe lyaffe era keesi eyasooka yaliwo mu 26 Victor Mukasa ne Muneivo ne babakwata bali ebisiyaga live ne babatwala ku poliisi ekireka ne bagamba fine mutukutte nga tukola ebisiyaga ne material tumulina pornographic naye mwamenye eddembe lyaffe ery'obwebange mwatuguddeko nga tujjaddeko oda olukusa mwalugjeewa kubanga ekigambo ekiyitibwa rights eddembe constitution lyetuwa tewali alina ddi kujjako era bwe baba naali kujjako balina genda mu kooti high court egabe ebawa olukusa bajje kati bwe bajja engalonsa ne bakulinyirira oba weegadanga na mbwa oba weegadanga na mmese oba olina ki oliwadde mbugamba ndi okay nakikuzi ne eddembe lyange mwalirinyirira eddembe lirina ebisolo lirina eddembe lyabyo nalyo nkugambye ebisolo right to privacy ssemateeka agamba tali negotiable ne bwonsanga nga mmenya mateeka va kuba n'abawoza simanyi biki nkugambye omusango ogwo gwali muliriza right to privacy singa otta omuntu nenkusanga isn't that murder kati omusanga uliriza teguli negotiable uliriza tomusanze nga awujjadde tomusanze nga awujjadde agamba kati the right to privacy waliwo ebintu byokola byonga byakya nga gwe weeyambudde oli mu kagundi kye tuyita privacy kitegeeza nti obwereere bwe oba obukozesa oba obulaga
okitegedde era oli bw'atajja nakuba bifaananyi ng'oli bukunya aba alinyiridde eddembe lye era ate era bw'onkuba ebifaananyi waliwo kyototeekwa kuba oyinza okuŋŋamba weebikkeko okiraba kubeera bw'okifulumya nyinza okugamba nti lwaki wakubyawo ne bwe sibanze obeera ofuuse public nuisance era waliwo ayinza okuloopa nti ono yakubye ekintu ekitati very good atulaze pornography so kati olaba nti atika eyo gye batuteera mu ssemateeka yali ekigendererwa kutongoza bisiya buli muntu yenna kyali now abasiyazi baalinda etteeka likolebwe eri batongoza ne litakolebwa kuba kyekyali kigenda okuddirira kati abazungu bateekangako pressure tutongoze nga teri kati bo ne basalawo bagamenye Victor Mukisa kwe kubakwata nga babikola bo basalawo katugamenye batwale mu court to claiming rights era babiryanga bwe basikiriza kati baba bakwata bagamba nti mutusanze tukole ebisiyaga naye mwalinyiridde eddembe lyaffe obuyinza mwabugyewa DPP yawalirizibwa okudropinga case abasiyazi abo ne bawaabira Attorney General eyabawoleza omusango ye mukwano gwange Lodesius Lwakafuzi bawaaba omusango gwe bawaaba nti LDU ne LC bitongole bya gavumenti byalinyirira eddembe lyabwe eribaweebwa ssemateeka Article 21 sebo omulamuzi Stella Arach Amoko ye yaguli mu mitambo n'agusala ng'agamba nti kituufu agencies za gavumenti zaalinyirira eddembe ly'abasiyazi era n'abawaadinga obukadde 10 ate n'alagira Attorney General asasule ne costs ze bayinkaringa mu kuwoza omusango omulamuzi Stella Arach Amoko atuula kati ku Supreme Court twasinkana Makerere ng'abaana baffe bagraduatinga bonna ndoza 214 ne tunyumya ne mugamba keesi eyo n'angamba nti okusinziira ku ssemateeka tetulina we tugenda kudda cases z'abasiyazi bwe baloopa mu rights kuba ssemateeka already yabata si ffe twamukola ffe twaleeta ebirowoozo abazungu ne bateekamu gundi waabwe ne bateekamu ebyabwe ne batugijika now akati mu 2010 oba 11 oba ogujjukira omusajja gwe bayita Giles Muhammad yalina akatabo ke bakayita Rolling Stone n'afulumya n'ateekamu amanya g'abasiyazi n'ateekako omuntu omunene hang them n'ebifaananyi byabwe ne bagenda mu kooti omulamuzi Kibuuka Musoke yaguli mu mitambo tebaawaaba nti bawandiisa amanya baawaaba teddembe lyabwe lyalinyirirwa be baali balina okweyogerako so si muntu mulala okuvaayo aboogereko nabo balina eddembe lyabwe erya privacy okuba nti bali ebisiyaga naye nga tebabamanyi omulamuzi Kibuuka Musoke yaguwuliriza omusango n'akonkaringa nabo n'aga nti kituufu yagamba bw'ati nti okuba omusiyazi si musango omusango kwe kukola ebisiyaga okuba omusiyazi si musango omusango kwe kukola ebisiyaga ate era omuli w'ebisiyaga abataziiza musango paka ng'omukwatidde mu kikolwa obanga oleese obujulizi obuli beyond reasonable doubt nti yalidde ebisiyaga era yawa analogy n'agamba bw'ati nti omubbi okuba omubbi si musango era bw'otosanga omuntu ng'omumanyi mubbi n'ogamba nti omusalira omusango oba omukuba omutta kuba omumanyi mubbi awo oba ozizza musango nti obubbi gwe musango obubbi gwe musango ekikolwa ky'okubba gwe musango naye okubeera omubbi si musango era omuntu tebasobola musalira musango kubanga bamumanyi mubbi naye bamusalirwa ng'obujulizi buleeteddwa olw'ekikolwa okitegedde bulungi so kitegeeza nti you have to prove ssemateeka agamba omuntu alina eddembe ery'obwebange ekitegeeza bw'oba onooloopa omusiyazi nti alidde ebisiyaga olina kumala kufuna oda olyoke omukwatire mu kikolwa naye ddala onoomulingiza nti akikola ogenda osaba olukusa ojja omukwate okiraba nti it is near to impossible okukwata omusiyazi ng'ali mu kimu kikolwa kuba ssemateeka emuzizika bulungi nnyo okuggyako nga bakyusiza ssemateeka ne bagamba nti omuntu yenna aneebeeranga n'eddembe erya privacy okuggyako omusiyazi awo mpulira
Now ekirala okujjako nga wano mu article bamuggyemu nti omuntu yenna tasosolwenga olw'ekikula kye okujjako omusiyazi naye ate era obumenyesa mateeka. Now abantu bano bwe batandika okukola etteeka, jjukira etteeka baalitandika ku bahati, balina bye baakola nga deliberately bimenya ssemateeka. Ekisooka balina kye bayita definition y'ebisiyaga. Bagamba nti ebisiyaga be bantu ab'ekikula ekimu okwegadanga. Ate era ne badefininga omusiyazi ti omusiyazi ye muntu eyegadanga ne munne bwe bafaananya ekikula. Ekitegeeza nti omusajja bwe yegatta ne musajja munne biba bisiyaga, n'omukazi ne mukazi munne bisiyaga. Naye ate omusajja bwadda ku mukazi we oba ku mukazi n'amuvuga olupanka tibyo tebiba bisiyaga, era eryo etteeka lye baakola teribakwatako. Naye ate etteeka nga bwe nakugambye liteekwa kudefininga kikolwa, naye bwe ligenda out of the way ne lidefininga abantu nti omusiyazi ye muntu eyeegaddanga ne munne bwe bafaananya ekikula nga lino bwe liri, kitegeeza nti gurupu y'abantu abo ejjiddwa mu society n'eteekebwa yokka n'ekolerwa etteeka nga lyayo okusinziira ku ssemateeka baba basosoddwa. Era nabagamanira etteeka bajja genda baliwo wabiri. Mu 2014 ojjukira omulamuzi Stephen Kavuma yatuwonya, ate bannayuganda tebamwagala, bo bawooza nti simanyi president ye yamulagira etteeka lisazeemu. Yatunula munnamateeka ne ttiimu ye ne bagamba naye etteeka lino bwe tutandika oditaganjula kawaayiro ku kawaayiro tumaliriza ebisiyaga tubitongozza kwa tulina okwepronouncing nti abasiyazi weebali bantu bali n'eddembe lyabwe. Ne bagamba tuligobere ku technicality teryaweza gundi. Actually baali bagamba nti bannayuganda mubeere n'amagezi muleme kuzza tteeka eryo, naye olw'okuba tulina abantu abaagala okwagalwa, abanoonya popularity, abanoonya opportunities, ndiirawa n'afunaawo ettutumu linajja banaddamu ne bannonda. These are opportunities. Ate tulina ba hypocrites abamanyi nti ddala waliwo obuzibu bwa institutions, naye ne bagamba ffe twakoze etteeka, era wawulira Ssemujju bw'agamba nganda ffe twakoze etteeka, naye era tumanyi Museveni yajja gamba abasajja be baligobe. Kati oba okimanyi nti Museveni agenda gamba abasajja be baligobe ddala ng'obwongo bwo bukola, Ssemujju nganda lwaki wagenda n'olikubako akalulu nti liyite? Ekitegeeza you are just wasting taxpayers money. Omuntu yenna alina sense ng'okimanyi nti president agenda ddigaana, siraba nsonga ate lwaki ogenda katulimu kube tulabe. Kadru pros ezo z'oyogeddeko weesiri, naye omuntu yandiyagadde okumanya nti kubanga mu ntandika ogambye nti waliwo amateeka. Nkyayogera wuliriza kanzije ku mateeka nkugambye wali penal code njirina wano badde otubuulira lwaki owagira tteeka kakati amateeka nagasoma n'ensoma etteeka lye baleese ngenda okulaba ng'etteeka lye baleese actually nze nabawaliriza n'okukyusa ebibonerezo babimakinge ne bino okuba nabayuza babimakinge n'ebiri mu penal code naye nabagamba titulyetaaga ebibonerezo olwedde ebiriwo bimala. Bwe kiba nti gano amateeka gaganya okukola, kyamagero ki kye muteeka mu lino kirisobozesa okukola? Naye mbagamba obuzibu tulina impunity, bantu bamenya amateeka nti ate onookola ki with impunity gye tulina okulwanyisa, so si kwongera mateeka. Njagala kumanya mateeka ki sofa ng'etteeka lino terinaba kubanga terinafuuka tteeka, kiki ekiriwo essaawa eno ekisobola okukugira omusiyazi? Section 145 eya penal code eri very clear, egamba etya ti omuntu yenna bw'aneegaddanga ne munne bwe bafaananya ekikula anaabangazizza gwa nnaggumula. Ekyokubiri, omuntu yenna bw'aneegaddanga n'ekisolo bestiality. Ekyokusatu, omuntu yenna bw'anaateekangawo akabina ke oba musajja oba mukazi, omusajja n'akayingizaamu obusajja bwe anaabangazizza gwa nnaggumula. Bwe gumukka muvi asibwa mayisa, life in jail. Tegamba nti ekibonerezo ekisingayo obukakali, naye gamba asibwa mayisa full stop, tewali na kukikendeezaako. Ndabanga era waliwo kontana ne ssemateeka gy'obadde otubuulira nti bwe mbeera mu privacy yange
nga ndi eyo n'embuzi n'ente ate kati eno penal code eyogera okwegadanga n'ente oba n'ekisolo nti teeka nti kikulya so kati anti kakati waliwo contact kyova olaba nti baatukolera sematika ebulaaya bebaka n'ebisolo. Bestiality is not a problem. Oli abeera n'embwa ye nga ye mukyala we, abeera n'embwa ye nga ye mwami we, kapa nga ye muganzi we. Abazungu ebyo babikola. Ebyo tebyewunyisa. Kati era batukolera semateeka najja aleeta that gap neno tubikole kuba baagala tuwononeke. Okiraba kakati tulina kubeera diligent, tulina kubeera beegendereza, tulina kubeera abamanyi abatali basiru, abatamala gakkiriza, abatamala gakola. Kati nze ondaba ndi so diligent, ate ntegeera, ate sipapa, ate sigendera mu nsindikagano. Ne bwe kiba nti parliament bonna obaleese n'obateeka eri tebasobola kunkyusa standi yange kubanga okuva lwe natandika okulwanyisa ebisiyaga nze mmanyi byempiseemu. Cases zetuwangudde weeziri, ba victims weebali, abali eruzira betusibye weebali. Mu section 145 ya penal code Chris Mubiru mwe yasingizibwa omusango. Actually omulamuzi yali amugambye n'okusasula obukadde 5 abuwe Nyanzi bwe yali ebisiyaga. Naye n'akola appeal ne bagumujjako. Naye ng'asaavinze emyezi 7. Twasinkane bwayise ne Chris n'angamba weebale kumponya bisiyaga. N'angamba kituufu yali abikola. Nti yali abaserebu bangi abaagala okufulumya ennyimba bano baki. N'angamba naye omwana oyo sijjukira kumukozesa naye mujjukira yajja ewange ne mukwano gwe. Yamugamba nti omanyi bw'okwana abakazi abangi ng'obadde obakozesa oyinza n'okwerabira gwe wakwana edda noddamu n'omukwana koyo wayiwandibwa omutuufu. N'agamba naye ne mubuuza naye ebisiyaga wabitandika. N'agamba taata we yali mugagga kati yamutwalanga e Bulaaya Bungereza okulaba English Soccer League ng'agendera ku BOSC British Overseas Airways Corporation ogijjukira. Yagendanga Friday weekend n'alaba omupiira n'akomawo ku Sunday n'agenda mu class ku Monday. N'angamba nti on one of those trips mukwano gwe yali yeesiga e Bulaaya omuzungu mu hoteri yamuli ebisiyaga. Bamuli ebisiyaga ne kimukola bubi nnyo ne kimutraumatizing. Actually agenda okudda naye n'abitandika vengefully nga yeesasuza bwesasuza. Ne mugamba ate muganda wo kitaka tya oyo kitaka teka yanje yamuyigiriza ebisiyaga era yabimulya okusooka n'abimusomesa nti oli ye kabaka w'ebisiyaga n'ebirala bingi nnyo besijja kwogera. Now okiraba nti oyo etteeka lyamukolako Shabash Muhammad eyali akosola ebisiyaga oyo twazuzumba naye. Jukira poliisi yali egudde kasola omusango nti yalimba poliisi naye waliwo omusirikale w'ekibuli eyali asayindi omusango ogwo mu sexual offences gundi division n'agendera ddala n'akola investigation era n'aleeta obujulizi mu kooti nga ddala poliisi yali esse case kasolo yalibwa ebisiyaga. Erinnya lye ndyerabidde naye yakola investigation nungi nnyo. Kakati n'aleeta abajulizi bonna ne bajja ne bawa obujulizi. Shabash Muhammad n'asibwa emyaka 10 nga omulamuzi yagamba without remission nga tewali wadde omukendeerezaako oba nti kubala misana na kiro. Shabash Muhammad omulamuzi yamusalira omusango ye mulamuzi Agnes Nkonge kati wa High Court ndozo omumanyi. Mu kiseera ekyo yali magistrate court. Kakati netuveeyo waliwo kakati abalala abasaliddwa emisango mu cases ezo bangi. Kati bwaba tewaliiwo teeka Shabash Muhammad yasalirwa mu teeka ki, Chris Mubiru yakwatirwa mu teeka ki, ye bano abalala bye bakwata babakwatira mu mateeka ki kubanga lino libagamba nti baalikoze terinakola era tebasobola kukwatira mu muntu soko lineko. Recently section 14 eya penal code egamba nti omuntu yenna kasita yeetaba mu kikolwa ekikontana n'obutonde sex against the order of nature abazizza gwannagomola bwe gumukka muvi asibwa emyaka 18. Penal code section 14 asibwa emyaka 18. Omuntu yenna bwe yeetaba mu kikolwa bwagezaako wali
bwe yeetaba mu kikolwa ekikontana n'obutonde section 15 asibwa mayisa. Bw'agezaako okukikola myaka 18 ate section 18 bw'agezaako okutumbula ekikolwa ekyo eky'obuseegu kye bayita gross indecency, mwe muli okwegatta n'ebisolo, mwe muli okukozesa musajja muno oba mukazi muno oba omusajja oba omukazi n'omuvuga olupanka. Kati bw'okyagazisa omuntu n'okipromotinga n'omuga kino kirungi kyayitiridde n'obeera nga Eva bwe yakitunda ewaani ewa Adamu, osibwa emyaka 7. Kakati bw'oba osiba emyaka 7 oŋŋamba otya nti tewali mateeka ng'eteeka eryoweerere. So amateeka gabaddewo. Very good laws. Obuzibu buli mu implementation. Kati bano bagamba nti baleese etteeka likole ku promotion. Good. Kati bwaba tewali mateeka ga promotion. Recently ekibiina kye bayita SMAG eky'abasiyazi bakiggala. Oluvannyuma lw'akaana kano kamukisa okugenda Uganda bakiggala. Waliwo neno facility oba ya DEF nayo bagiggala nti promoting ebisiyaga wano. Organization nyingi ze baziggalira mu mateeka ki bwe kiba nti tulina mateeka gakwata ku promotion. Mu 2014 nsante bibadde kiriya bulungi. Mu 2014 bakola Anti-Pornography Act. President n'agiteekako omukono. Yakolebwa 2014 President n'agiteekako omukono. Ly'etteeka erikugira okutambuza ebifaananyi by'obuseegu n'okubikola. Mulimu ekibonerezo kya myaka 10 naye we twogerera pornography nga atambudde. Okimanyi bulungi nnyo nti pornography atambudde buli wamu. Obu video ng'abasiyazi bakola ebisiyaga live atambudde atya nga tulina etteeka. Etteeka lye baakakola President yakateekako emikono tirinaweza na myaka 10 naye balimenye litambula. Gwe tofunye ku video za pornography ez'abasiyazi nze nzifunye era nkogera kati poni abasiyazi nga beeri ebisiyaga video bazimpeereza nze video bazimpeereza naweereza ne afande enanga ne mugamba njagala onoonyereze ka video kano kavuddewo abaana baabo bali mu bisiyaga nanziramu nangamba nti yagezezaako kanoonyereze naye kabalimye okufuna olw'ensonga nti abasajja nti katambudde nnyo. Kati bwe kiba nti tulina etteeka lya pornography nga liremeddwa okuziyiza pornography nga ne pornography ku TV kwali tumulaba video we ziri zitambula bateekawo ne anti-pornography committee ne muganda ng'esempa kwali era bwe twali mu commission yagamba nti biganya okukola. Kati bwe biba biganya okukola ku pornography kati oŋŋambe ku bisiyaga nga waliwo article 21 ne article 27 the right to privacy linaakola nga gano gaganya okukola. So ku lulwa etteeka lino terigenda kukola etteeka singa president yaliteekako omukono. Kakati eri etteeka ligenda tumalako mirembe lya bwereere. Kansoke nkubulira ekisooka lidefining ebisiyaga ng'okwegadanga wakati w'abantu ab'ekikula ekimu. Ekitegeeza omusajja bw'ali omukazi ebisiyaga ogwo si musango. Era litongoza ebisiyaga wakati w'omusajja n'omukazi nga bwe kiri mu Bulaaya America nti anal sex wakati w'omusajja n'omukazi eryo ogwo si musango. Temulimu nti bakitongoza gamba tebakikonyeeko linako bineeyongeramu bwe lidefining ebisiyaga ng'okwegadanga wakati w'abantu ab'ekikula ekimu omukazi n'omukazi oba omusajja n'omusajja kitegeeza nti omusajja bwadda ku mukazi we n'amuvuga olupanga ogwo si musango okusinziira ku tteeka kuba mu tteeka teririimu. Now 2 etteeka bwe lidefining omusiyazi liba likontanye ne ssemateeka era for the first time bakoze etteeka nga lidefininze omuntu ayitibwa omusiyazi atabadde mu mateeka gaffe ne limukwata ne limuteekawo. Kati tukyayiginowalinga nti abasiyazi webali luli tubadde tusobola okikola nti tebaliiwo naye kati baabawadde enkizo bo kye babadde baagala at least batongozebwe nti weebali. Etteeka parliament yebitongoza simale parliament olwo bannakigwanyizi bakoze etteeka nti omusiyazi ye muntu eyeegananga ne munne bwe bafaananya ekikola wano n'okikwata n'okiteeka mu penal code kitegeeza kati omaze okurecognizinga nti waliwo abantu abayitibwa abasiyazi. Wali tubadde tudefininga kikolwa nti tulina abantu abasumika ennenge kye beeyita be bamanyi